gwe wali abadde kawo no ngoina omuntu gwo yagala ngoli mu love yes ngoli mu love naye nofuna yo jibaita 2-in-1 nogwa mu love endala naye ngoina omusajja wo gwo yagala nyenyenyenyo ne oba oli awo omuntu nabeera nga akulemerako naye nomwagala nobeera mu love 2-in-1 naye ngaosinga kwagala oli owuwo yes, kibeerawo nze kyahappening nga kitegeeza nammwe birina okuba buli kihappeninga ku nze kitegeeza nammwe mwenyininyini mba kiba happeningako ne mune byanviiriddemu obuzibu ne ŋŋamba nedda baba nina okujja kugundi ekinyumi lwakuba nze nsigala ndi muyaaye yes nsigala ndi muyaaye munaye I'm okay with my mzei mwagala nyonyonyonyo naye akimanyi yadde mufumbo but gwe nfiirako ekyo kyakimanyi so si ye muntu gwe nkiitinga ennyo okay, see you mutugwe cheating. Ana okogera kuno. Munaye oloka gaibu joka nemelako kakanemelako kakanemelako. Nimwamba right sige nakona ko out. Ngatunyumyanga to getting in touch bichi nga feeling awo bujja ngato niko kubanga tweyagala. Omanyinze inze wa muzeyi inze main. Naye muzeyi ewange si ya main ayino mchala. Awanyo respect era bawangale babiri si kifaako tasanange mbaako tulina okuba basatu kati munnange nga ntandika ngangamba okay kati nga kaloka gayi kankubira buli kaseera muzeyi tankubira buli kaseera jjuka musajja mufumbo tankubira buli kaseera nga kankubira buli kaseera tunyumya wololo bikiriri outing zirumye biki bukisikiisa obwo buki naye ebiri ebirala no kakati munnange nga kumbe kagayi kanoonyerezaako nooza kagwa nnyo mulaavu oko nnoonyerezaako nga kazuula muzeeyi nga kamutegeera sikimanyi lumu nga ŋŋamba adi ogenda genda omperekereko nyinawo omulimu gwe nyina okukola nyina abantu be nyina okumitinga tugenda omperekereko kati jjukira nze ekituufu kiri nti nze wemba nga ndi mu kukiitinga no sikkirizibwa kutambula na muntu gwe nkiitinga naye yasikikkiriza bino mbusemanya tugenze ku meeting abantu no sibyagala naye yannemerako nnyo ne ŋŋamba okay kamuwerekereko tutuukayo munnange nga meeting gyagenda okubeeramu nga ne muzeyi kwali omanyi okwekanga muzeyi mu office wenti nekano kagayi kaze kankutta omukono kati we kankwata muzeyi we yatunula yasokera ku mukono gwange nga gutunudde ne gayi we guti pu kati ze nenyweza kagayi nemanga akanyiga wenti muzeyi nakiraba ne ŋŋamba hello kakozesa muzeyi temujja mutegeera hello muzeyi this is Richard is my friend and Richard this is my boyfriend bamuyita wati ne wati naga adi bujo ne boyfriend wo gwoŋŋamba ne mugamba yes naye nalabanga anyway tekeekanga nnyo because kicaka kali kakimanyi katima kye kali kaagala okukola to destroy me in my full relationship because yako yali half relationship nze nali njiyita half relationship kati kagala ku destroying my full relationship nze sebo mbeera nakasookayo ne ŋŋamba muzeyi this is Richard my friend and Richard this is my boyfriend simanyi mwesanze mutya mwetegedde mutya but that is it, whatever kavayo kali disappointed nnyo nga wokiwulira kali disappointed nga wokiwulira nnyo ne ŋŋamba muddangamu okukola ebyekifakinyi okuva olwo kanduzi nga I know agenda kulaba eno gundi video but sina kyakola you people bwemba muyina abantu bamwe bemwagala please try to defend your people nze mbabuulira try to defend your people oba afaanana atya kubanze kyemmanyi munda mu mutima muno katonda yakola laavu oli ayinza okuba enagamba adi oli ku musajja mufumbo gweoyagala mulaavu kati aha nze katonda nze yeteekamu fiiringi katonda yaziteekawo olowooza kyogamba bawulu oba abatalina bakazi yali tabalaba nze okumpa omusajja omufumbo nga nemwagala mulaavu ebyaddala neekaza naye nga munaye wekiri yes wekiri kakati me nze nagezako defendinga lavuo yange na muzeyi yakyagala yes ayinza okuba yafunamu kali erimba oba bano bayinza okuba nga beeyagala baki but to defend him in front of this fucking shit yakyagala nnyonnyo so namwe mbagamba eyo woba ayina omuntu gw'oyagala ne woba ono gw'obbirirako akuwa sente zikomawa please ne waaba akola atya ne waaba nga byonna bimanyi mugezeeko ku defendinga abantu be mwagala obulamu bwebanyumire mutekinga obulamu bulungi nze ne muzeyi tuli bulungi nabagamba muzeyi tali ku whatsapp tali ku tiktok tandaba nakundaba nabagamba namugamba wali omuwala akola ki anfaanana eyo ku tiktok tandaba nakundaba so newembyogera tebindya nakogera bimeka byatalaba
Yeah, so katika ngende. So.